Olikuwa lokoso external stress amaido bozinze Ibra K mukasa nejo sinzira okubanga otulaba across the world across the globe ndo wasanya okutegeza nti tu olwaleero tutuuse n'omukulu amanyiddwa nga Willy Mukabya legendary Kadonka Musinga era nga olunaku olwaleero tugenda kuba tunyumyanyumya muko naye tunulire music we obulamu bwe ne somero lye erya music n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo ne gatako mu mbozi yaffe olunaku olwaleero nga tutunulira omukulu Willy Mukabya. Tata. Wajisabwa. Nesimi okulaba. Nangi na nsanyi senyo kubalaba. Obulamu mboga amashi. Obulamu tebuyina tabu. Ah! Ibanga pamvu nyo. Ndioli wa pamvu. Tukoma kubalaba anga mui imba ku stage. Na ye wano muba bazibu nyo. Ruwacha wa imbi mwe kweka. Si kwe kweka. Hmm. Nadala emini mjafe. Hmm. Yetukola kusoka tukola chiro. Hmm. Ate mwe mutambula misana. Yenja uleverao. Yenja uleverao. Sanga obude obwe misana. Ali na fetuba tumuddeko. Okay. Yeah. Buza kumulunja atulaba. Pozi mbala musiza kumwena. Na dalaba mpagira nganze saba sanyisa Willy Mukabya. Nego chalima. Yeah. Tutunulire amanya. Willy Mukabya. Gemanya gali kundaga mundu. Gego genyini. Ne passport. Tobu uzayo malala. Toja kumfu. Nego chalima hii. Chitegezaji, bitegezaji. Ngoje kwa gali goga miaganda gamuntu na biki biki. Kati nina manyaganga, nze gempita agemirimu. Ya, kati kugezanga bw'ngamanti nze chali. Mba kugambye, omuntu chali ye mukwano gw'abangi bonna. Baba chali bwo. Olumba chali. Bw'ngamanti negu. Nze mba negu ka buli kadde. Hey, negu kivamu ku neguka. O kitegeera nti nze neguka nintambula n'omulembe. Buli mulembe. Sisigalira. Lwaki to kiriza kusigalira? Kakati ate lwaki nsigalira nga najja kusanyusa abantu. Katonda bwe yali antuma mu nsi buli omu alina omulimu gwe yamutuma. Katonda yansindika taga agende eri abantu bange obasanyuse. Obeere ng'oli mu kubasanyusa. Kati bw'otatuukiriza ekyo Katonda oba omuli azamanyiza. Oba omutima ye. Iya. Mukabya njala tutunulire. Oyogedde ku ky'omulimu. Ng'oggyeko okuyimba. Nga tonatandika kuyimba wali okola mulimu ki? Nze ni musajja mulimi. Ate omulunzi. Ate omulunzi. Ya. Kakati neyongerako n'emirala nenfuuka omusomesa. Omusomesa? Ya. Ayita mu music. Ayita mu music. Okulima kuno walimira bbanga ki? Nakati nkyalima. Olimira wa? Nze nina nange ekyalo. Bwakuba ndaba wano. Ku kibuga Kampala. Naye ndi musajja mulimi ow'ekyalo. Bw'oba onsanze mu kyalo toyinza agamba nti oyo kyali omuyimbi. Ogamba musajja omulimi. Kakati nze ndi musajja munnabulemezi. Muna chichusa. Era ndi musajja mulimi mulunzi. Osinga kulima cha? Fabalimi tulima this season is. Buli season ni nechirime? Ya, nechirime. Sobo ndo kulima. Botutu kakukurundo urunda cha? Nunde nkoko. Nembuzi. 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 Nente. Binobio urunda bia kulia bia kutunda? Zona biba biebimu kubiemba nina. Bintu byange mukama byaba mpadde ya kubanga bwe nfuna abaana bwe mukama bampadde ebyo mtembuzi biki biba mukama byakoze eki ebimu kubibala bwoba tuli mu kuyimba obiseera bye byeddembe obimala okola kya nze naliga nti ebiseera byange ebyeddembe mba nyambako bannange naddala mu kubasomesa nga mbasomesa gy'empise gy'envudde wange nabo basobola okutegeera ati wa gy'ova osobola okutuuka gy'oyagala okutuuka gy'oyagala kagamba ngezaako okubaluŋŋamya era kyenava nateekawo essomero nze nalituuma ssomero ly'abayimbi nga njagala mmangule abayimbi okusobola okutambulira mu mpisa ennungi okutambula ne music omulungi music asobola okusomesa abantu ngaffe bwe tuzze tusomesa eggwanga. That is good. Njala tutunulire essomero lino baliyita batya? Baliyita Mukabya Kadonka School of Music. Lisangibwa awo? Lisangibwa wano wenyini mu Nsanze. Okay. Kawempe. Njala tutunulire amasomero gano gabeera registered ofuna registration number mu Ministry of Education and Sports. Yeah. Eriyo registered? Registered.
Neera ne government yerimanyi. Okay. Yeah. Lyatandika mwaka ki? Lyatandise mwaka guwedde. Mwaka guwedde. Yeah. Ensomesa yammwe mubesinga musinziira ku ky'okusomesa. Okusinga ennyo tukusomesanga bw'oli. Kubanga kino kitone. Nti ekitone kyo engeri gye kirimu naffe bwe tukikwata. Oyinza okujja ng'oyagala kuzannya katemba. Oyinza okujja ng'oyagala kukuba bivuga. Oyinza okujja ng'oyagala kuyiga kuyimba. Oyinza okuba olwedde ng'omanyi. Naye nga tomanyi ngeri kijyo n'oyimbamu. Kati ffe tukwongerezaako kulaga amakubo. Nti bw'oba oyimba kino tewali kitaddemu. Wali badde oyimba bw'oti n'osanyusa abantu. Wali badde oyimba bw'oti n'ozimba eggwanga. Kwegamba tugezaako nti muziki waffe abadde ava ku mulembe. Ava ku ntambula ye ffe gye twamutandikirako. Nti ffe twajja mu kuyimba nga tusomesa. Tuli basomesa. Ate kakati abantu abayimba badde batandise kuyimba nga basanyusa busanyusa kyokka. Si kusomesa. Si kusomesa. Wabula bakoma kusanyusa. Kusanyusa kyokka. Kati ffe nga twagala okusanyusa bakwongeremu okuzimba abantu. Okubasomesa. Okubajja mu mpisa embi. Okubalaga amakubo amatuufu. Omuntu mwayinza okukola ki? Okutambulira. Era tetukoma ku kusomesa kyokka. Tugezaako okuzimbawo emirimu. Njatunuulire. Yeah. Essomero lino musomesa abantu. Omuntu atikirwa ddi era afuluma ddi? Era mu mwaka guno tuteekateeka okutikkira mu mwezi gw'omwenda. Abo be tumaze okusomesa be twekakasa. So abo abakutikkirwa mu mwezi gw'omwenda baba batuuse ku ddaala ki? Akati bo be tukakasizza nti asobola okuyimbira omuntu n'anyumirwa. Okay. Kyamuyimbidde nga ddala kyekyo. Asobola okuyimbira ali ku stage n'ayimbira omuntu ekigamu nga kirungi. Oba okumuyimbira nga tamulabyeko n'anyumirwa ekyo kyamuyimbira. Njatutunuulire. Ttaamu, musomera mu ttaamu, musoma busomi? Era tusomera mu ttaamu. Omwaka muba ne ttaamu mmeka? Mu mwaka tubeera mu ttaamu nnya. Ttaamu nnya. Yeah. Ebisale? Ebisale. Olw'okuba nti nze ndiwo kuyamba. Kuyamba abantu kubanga nagenda okukiraba. Nga bwe sikikole teri ajja kikola. Ate sisobola kwesigaliza kitone kino. Naye akakigabanyizeeko n'abalala. Kati ebintu byaffe bya kukkaanya. Kuyambagana. Tewaliwo bisale biri awo biŋŋamba nti. Mu ssomero lino okola ng'ani? Nze nkolamu nga teacher ate director. Oyinamu bbaasa. Oyinamu n'abasomesa. Bonna mbayina. Waliwo abatugamba gwe bbaasa, gwe director, gwe omu ku basomesa abakulu. Nina abasomesa kuba sisobola kubeera nga nze mukubi wa kivuga, nze muzinyi, nze wa maloboozi, nze nzannya katembe. Ebyo tebisoboka. Kitegeera nti buli kintu kirina akisobola okukisomesa. Ninamu abasomesa bangi. Okay, njatunule, oyinamu abasomesa bameka? Kati mpezaamu abasomesa mukaaga. Wonna omugatta abayizi bali bameka? Kati nina abayizi 12. 12. Alright, yes, omulungi atulaba. Tuline uwire mukaabya Ssaabasanyusa Kyali Mahi Kyali Negu. Yeah. Ngogedde bulungi? Iye kyekyo. Okay, briefly. Mukaabya yani? Mukaabya ye musajja omuyimbi owakadongo kamu. Ava mu bitundu nze ndi munnabulemezi. Banzala Bulemezi abalala batera kuva Masaka bava Kyaggwe bava Luddawa naye nze ndi munnabulemezi. Kakati ffe abasajja abavudde Bulemezi era bakulaakulanyiza ebitundu byaffe by'Bulemezi mpozi kati neeyungiddwako munaffe David Lutalo. Kati ffe tuvuddeyo That is good. Okujja tulwanirire Bulemezi. Bulemezi muteke ku ntikko. Tumuteke ku ntikko. Kakati nzalibwa mu kitundu kibayita Kabunyata mu Kikyusa. Kabunyata mu Kikyusa. Okay. Ako ke kalu matendo ak'omulembe. Wova. Awo. Okay. Kavamu wakabi. Yeah. Okay, njatule wile mukaabya mutabani wani, mama yani, tata yani. Kati Ssaabasanyusa wile mukaabya Negu Kyali Mahi. Mutabani w'omugenzi Ezekiel Muwanga. Okay. Omusajja wa Mamba. Ne Kyali Negu musajja wa Mamba. Good. Nga mama nzala ye Janet Nabukenya omukyalo w'engabi akyaliwo mulamu bonna
ba umulamu. Okay, sorry, sorry. Yeah, yeah. Mm. Yes. Mukabe muzaluwa abana bameka? Mfetuli twazaluwa kutata wafe, abana musanvu. Abana musanvu. Yeah. Uli wako meka? Nze ndi wako biri. Gwe second born? Yeah. First born jali mulamu? Iyi mulamu. Akolache? Na yali nevi vivi akola. Talimu muziki? Ah, talimu muziki. Mubana musanvu munu bameka bali muziki? Babiri. Gwe nani? Nze ni muto wanga nzirako. Gubaita Godfrey Bunjo. Eh, Godfrey Bunjo. Muganda wabulijo? Nyo. Ni inga temulina chiba gata? Ekitu gata. Ngojeke ndongo? Ekitu gata Luganda. Hmm. Kati obera ye wafe mchika. So muntu laze chika abera yo? Wali oba deyo. Okay, mukabenza tusunulire. Yes. Gwe second born mu family, Bunjo ye third born. Yeah, yeah. Musajja muyimbi nkutumide nnyo we bale kuyimba bale kuweleza gwanga. Njatunule. Wile mukabya wazalibwa mwaka je. Kakati mu byetu batuogera. Simanyi myaka jange kye kitufu. Nyizo banji manyi. Ne mama nyizo kwati ya jimbulira. Sikutegedde bulunja usoko nziriremu. Ogambeje? Sadi agadde nje tudde mu myaka ne mbadde njagala nyumbuze. Nti wakayimbire banga chi. Kwa hiyo nditegera. Emyaka gy'obuzaliwa nyo ntogitegeera bulungi. Wano bombuuza byesitegeera bulungi nja kutamatama. Okirizibwa okutamatama ky'otategedde ndani okulimba. Emirundi gyange egisinga obungi njagala nnyo okwogera ekyo kyemmanyi. Naye simanyi mba nkitamatama saagala nnyo okulimba nsi. Kituufu, si kirungi kulimba ggwanga. Okitegeera. Wasoma kyenkanawa? Saasoma. Naye nga wasomako? Nagezaako ndowoozaako, nnyinza okuba nagezaako oba naye ate kye neewuunya sisobola kuyita ku kipande nga sikitegedde. Oba kya Luzungu oba kya Luganda? Ate byonna mbiyitako, ate nze kye neewuunya n'okwewuunya kuba saasoma. Ebipande tulina bya mirundi ebiri mukaabyo. Tulina ebipande ebiriko obubonero nga ka aro nga kalaga nti kwata eno ne wabaako ebipande nga bya bigambo. Nze ogwo mukisa nagufuna ndowooza Yesu yannyamba. Ye nansomerawo kubanga oba kya Luzungu ntegeera nti ekyo kitegeeza kino. Oba kya Luganda ntegeera kitegeeza kino. Kati kitegeeza siina kye ntoma mu ekyo n'Oluzungu nsobola oduyimba. Bw'oba ojjukira okusomako wasoma paka kyakumeka? Ndowooza oba nakoma kyakubiri. Taamu ey'okumeka? Sibijjukira. Saagala nkulimbe naganye okulimba. Ly'essomero lye wasomeramu paka ekyokubiri okyajjukira? Ebyo mbimanyi nnyo. Wana somere wafo kabinyete kyanga bakama nenzija nsomera nebuzibwe nimbimala. Cheche kujja mu somero? Ntalo. Ya lutalo wa 85. Zali ntalo. Awo. Ati awo twali tulimaze okulimaganwa n'okusoma. Nga mwawukanye. Twali twawukanye. So lutalo luno lwayindira emyaka nga 5 ne lulekera. Tewavuna mukisa guddayo. Ate nga nali nkyabyagazira kinga nabivaamu dda. Yolunga tuvudde mu lutalunga ni akyampeerera bazadde tebakyaliwo buli kimu tekikyaliwo kati olunga mbitali olutalo luno okuyinda okuyinda nnyo okunyinyintira wali mukyakomeka sibijjukira saagala nkulimba njala tutunuulire olutalo lwakusangawa bw'oba ojjukira waffe mu kyalo yennyini yokabunyata mu Bulemeezi yagamba nti abayekera baabo baabo ne tutema ekikumi wasibirawa. Kusiba obulungi nali ntuuse e Kawempe. Lw'olutalo luyinda gwe wasibira Kawempe. Misinde gye naleeta. Olutalo lwasinga kukosaawa kibuga kyalo. Lwasinga kukosa kyalo. Kuba bwe nadduka emisinde mingi nezijja mu kibuga. Kujjako kusinkanayo panda gaali. Ate mu kibuga olwayo lwali lulungi. Nga wano bwe lukuba wano nga mudduka mugenda we lutanaku. Nga mwekweka awo bwe lukubawo nga muvaawo. Kakati ate ekyalo tewalina we osobola kwekweka. Kyali kizibu okubako wekweka. Njatunulire, e Kawempe ono omuyingira otya? Wajira ku bigere, wajira ku motoka, wajira ku piki oba ggaali? Nzija gye najja muntu ke Kawempe. Yo yali ya bizibu. Kubanga nyinza okutegeeza nti Katonda bwakuwa ekitone abakuwadde kyabugagga. Nti gita yangeyo gye nali mmanyi okusuna. Nayiga okusuna gita. Gye natambula nayo.
kati ye yagenda emperekera paka kawempe okugamba ye yakolanga passport yali password yange genda enzigulire kubu enzigibuli paka kawempe kuba buli we natoka nganga bagamba hey, omuyimbi jiji nganga na wazibu awatasoboka kuitika olongo bayimbira nyimba sha oyagalanga kuimbiremu oluddewo kubanga kubuddo obo nali ntandise okuyiya nzibwe natandika okuyimba natandikirawo okuyiya sakitegeera lwaki natandika okuyiya era kayimba kayeke nasookerako bali bakayita basajja bananga bateze amatu waliwo obugambo bwange buno bwe navumbula sajja banange kambabuulire abantu balamu gwe baalina ennugu banange nga baalina efitina abantu balamu gwe bayina ettabu olunga nyingira ekibuga kukakuleeta olunga nina nakalala baali bakayita abagesu n'embalu tugende abooluganda b'emikwano ebyange bebino somuludde emboozi nga ngitandise yansanga ewaffe gye nnali nsula nali ewaffe olweggulogulo bakabya kwekuwulira obugambo bwali bubuga nange mbakabya bannange kwekuzinamu kusangayo omukwano ye bosiku ne mubuuza mu lulimi olwawufu ulira mbakabya bwe natandika mulembe mulembe ssebo oryena gurayi ssebo amahuwa gasira ssebo ngolota buse kakati awo njagala bw'oba yeggwe nga gw'obadde okuuma ku kkubo nga gw'okuba ekyasi nga ddala omusajja sinakuyimbira bw'atyo ngaoyinza omugatuula wansi tosobola omugabugamba obadde olagawa era nga kibatata mbadde neyongera mudongo waffe ngakubumaze okukola enyimba zina ebbiri wali wazi recording already nali si recording akakoya dda oluyimba n'olwo kati bwenzija netuuka waneeka wempe nasangawo omwami gwe bayita Amir Ssengendo mangada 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 oyo kakati Amir Ssengendo oyo yandaba nagamba baali bandabako ewaffe manyi twagendanga mu butale butale bwomubuulo obwomubuulo nga gye tusinkana netuba obudongo bwaffe kati nagaonisiyono gwe nalabako mukadongo kaffe nagasimu taata jangu nanyingiza mu kibiina nga bakiyita kawempe golden guitar singers kati bwe nyingira mu kibiina ekyo nafuukirawo wakabi kubanga abalala babeera nnyo bapukaamingi mwaka gumu ebiri esatu ena etaano ngaakyali ku bwapukaamingi ali ku bwapukaamingi gwabumala mu bbanga sa saalabako ku bwapukaamingi era siina bwe nyinza kunyumiza nti tomanyi nawe bunyuma simanyi oba bunyuma butya oba buba bubi oba bulungi kubanga nze natandikirawo oluyimba lwe nasookerako luyimba ki olwo lwali mukuliko lutalo mukuliko lutalo ya tutambule sumulula bannange mbalamusa bannange mbalamusa mukuliko lutalo seru bwatuka baganda bange ddala natwayisibwa bubi baganda bange o baganda bange bwe bityo olimba lwa lurikodinga era luli ku audio walurikodinga ok njala tutunuulire oyimba oyingira mu kibiina kawempe ekyamiri Ssengendo yakusayininga contract oba byali mujebali byali mwebale bwebale jangu tuyingireko wano tukubekubemu olwongo osasula mmeka nze okuyingira kubudde obwo baali beetaaga nnyo abayimbi so bw'oyingira wali osasulwa ssente mmeka okusasula tebyaliwo naawe iye kati ani nga akusasula nawe kakati uze kubayimbira mungani akusasula biri byali byakuyimba mwali kuwebale webale webalenga musanyusa okulaba webale mwana ayimbye webale mwenaffe oyimbye bulungi naye nga niwoba ogenda mayiro kumi ogwo olina okukibalawo n'okakoona so mwatuukanga mutya mu bifo ebyenjawulo era mu bifo ebyenjawulo twabeerangawo n'obumotoka bwatusobosanga okutambula naye nga bw'ovaeyo akamotoka kamaze okutuusa mu kifo ngaate nawe okakoonawo kakati era abavubuka b'ennaku zino zengena ne olwo lutalo luwedde olwo lutalo luwedde tuli mu 86 87 87 awo kakati awo nentabuka olutalo we lwakoonera awo lw'e Masaka lwe tuyingire wano olwo nze ndi wakabi erinnya weeriri ganafuuka dda wa mutawaana nyimba ennyimba nyo olwo ziwezeeko kakati awo mala okufuuka ow'omutawaana
kawempe golden guitar singers omanyifa abayimbi bomala okugaziwa nomerebi wawati otandika okulaba nga wobadde tojjawo ngogaziyo geze twetaga walala twaki yani tugamba katino college ya fe bolu gwenani bonna bali olu mukibiina omwo amini sengendo mwali mu professor Anne Sensua mwali mu mugenzi bali gidde smart fast bali bangi abali aba bonna abo bamini sengendo ne tukole ekibiina ekirala nga bakiyita pitching guitarist pitching yeah kitegeeza ki pitching fetwa maraga tumaze sabi tegeera abali bamanyi okusoma nakugambye olubirira aya wangambye nti saso so ne mukiyita pitching guitar singers kakati olowooza naye badde nkitegeera ntya nganze saasoma naye wabula natuma twatuuma ekyo olwabananga bali bakola ki ani yaleeta erinnya lino era ffenna twaliwo ne mutesa nti tukiyita pitching kitegeeza nange natuuma kubanga bwe nawulira ekigambo ekyo nga kinyuma pitching ningambye kyo batuume tugende ya ne musumulule mbaga amwana ne twasumulula usumulule so tutu ekibiina ekyo mwakitambuza bbanga kya twakitambuza picking guitarist twakitambuza bbanga dene kuba twali tuyambibwako munaffe Festo Kasajja ku budde obwo yatuyambako ennyo okubeera nga twakulaakulana n'okutu recording ennyimba ezaali ennyingi era wendi coding oluyimba lwange lwe bayita Kayanda oliira otya muki oliira otya musuwani yange kati nawo ne nfuuka owaakabye ennyo tuwe layini ya Kayanda eyo ekintu kinnuma nze kinjigijja kindi ku mutima nze kinzigunda bwe ntebu kusirika nze sitereera kole nno bawulira batya abaganda bange mama bawulira batya mikwano gyange mbutoofu kinnuma kindi bubinze kinzigunda awo nga fuse watabu ti Kayanda oliira otya musowani yange kati olwo nga nze olwo nkutte layini ebuulirira ki abantu abali mu famire zaabwe mu maka abafumbomanyi edda bwe twabanga tuyimba buli muntu yabangako wakutte wabangako eyakwata nti nze kati mbuulirira abantu kukola ngwe ennyimba ezize zaleeta zitegeeza kukola kati nga gwe bwoba obuulirira abafumbo gwe naawe okwata eyo layini yaki kubulira abafumbo bwe tutyo Tetunulira oluyimba lwa Kayanda luno. Were inspired by a true story. Kugamba nze gye nakulira. Kyakutuukako gwe ng'omuntu. Gye nakulira. Ebyo bye bimu ku bye nalabanga. Nga n'emboozi ezo zinyumizibwa nnyo nga mpulira yadde nali mwana muto naye nga mpulira nti bakayanda beddi zabaki bakabannaabwe ate n'abamu ne mbalabira ddala n'amaaso nendaba abazadde ku bakaboosi awo ne mmanya nti tegeeza bukayanda busobola okuzaala ku tutunulira linnya lya Kayanda lino Kayanda gy'ali muntu ebya ddala linnya balituuma Kayanda baba balundi eggwanga lyabwe baba batera okuba balundi bebakayanda batuuma amanyago nti Kayanda ya wawulira mu luyimba olwo twagezaako okulambika amannya Kayanda Mibuuro Nakiyimba biki twali tugezaako abantu okubalaga nti abantu abo batera kutuuma amannya ki ya okay nyatu oluyimba luno bw'olufulumya wakwata video oluvanyuma nakwata video nga wayise emyaka emeka gyali giwezeeko kubanga oluyimba nalufulumya mu 1994 ate video nenjikwata mu 2012 ku National Theatre nga nyambibwako Gordon wava munno yakwata video yasooka kunkwata video mu nsi ate era nyinza okugamba nti mu bayimbi abeefaananyiza kadongo kamu bandi biki byonna kati nze nali omuyimbi eyakulembera okukwata video era nze nali ekyokulabirako video mwagishutingirao twagishutingira mu bifo ebyenjawulo kubanga emabegako abantu bakolanga video naye nga agikolera mu kifo kimu ng'ayimiridde wamu ngeya Hamani basudde yali atudde mu ntebe ekitegeeza nti nze nasooka okukola video budde obwe y'omulembe eyali etemeddwa
nti okwawula nti kati wanabadde mu kasiisira wanabadde mu program gundi bwe kityo kakati n'enkola video yali efaanana bwetyo bangi ne bakinyumirwa ne bakirondola. Okay, nja tunulire watandika okuyimba ku mulembe gw'okutunda music. Ya twaina kasiwo kira Abitex Kasajani Kasajani Sanzi Tubulo wenayo mulala kujukira Diki Badiki bebo webale nnyo abantu bano mukaga nga bagula music ani asoko kugula olutambi lwasokera dala Kasajani Sanz lwali lutambiche kayanda lwali kenyimba meka twafulumyange nyimba musanvu nga buli album ebako musanvu ba mukaga. So tape oba compact bakubanga satu satu eno satu eno satu eno ne yimba ne bagamba nti kichuse bwe zibe nyimpi eno tekayo nyeno satu ne baga nti kati kichusa side endala tuulire kuno no jijjamu no tekamo kalamu no jijira no jijira bodi kwagamba abataku abatakubyeko ku mulembo gwo gwa tape tebanyumidwa music bwe berange sikatira no jikubako katogo kwe mulembe gwo gwa abantu gwe bakomako kunyumirwa music njalo tunulire ya akatambi kakaso kakaka yando bulu tambirwa Kasajani Sanz yarugula ya yarugula sentimeka zigyo kiro baba zainzo kuba yampe mitwalo Mbanga si ubidwa yali ng'emitwalo 15 mwaka choko yali chenda mwena chenda mwena sente zaite zinawanyisibwa obaza aziwanyisibwa zali ziwanyisibwa ishegeza zali munafumu kondo nga ndoza bakuwa sente zo zali simbi nnyo zali simbi naye olokuba abantu twali tetunaba kulabuka nga kwegamba omulembe gukyali wansi nnyo okutegeera kwa buli muntu kukyali ko wansi kwegamba yabanga ategeera mu kubasinga kumwe akufe atenga yabagula kyolina ya igula kyolina naye si kufefeka ensi bwetu buyali nja tutunulire gwe mu luvuvumo oba mu mawulire agaddala amalambo lukufu olutambi luno lwakubwamu enkopi zinga mmeka lwatunda kyenkanawo kubuddobo bakubanga kopi kubanga nzijukira embalabo gye babalanga babalanga lole yobo papula gye babanga bakubye kubuddobo nti yo muyimbi omu iyo lole namba yobo papula obo kati bwaggwawo kayanda yaggwawo bwaggwawo ne bakuba tepu enkalu ngo papula obo tebunnatuuka paka atere bakulu bulala naye abantu ali enkalu nabo bali bangi Bato la tepo nkalo kutali papula. Ngati kulika papula. Tepo hiyo yagulwanga sente mmeka? Nkumi biri. Lole yagendanga ko papula bomeka. Bwali nga bukadde na bukadde. Kubanga ka papula jukira keba kakukanako. So interesting. Omulunja atulaba tuline Wile Mukabya. Is a legend. Mu general ya Kadongo kam nchidam is a legend because abaddewo mu transition ya music kwa Uganda okuvira dala mu kinana okutukira dala mu kyasa kino ekyenkumi ebbiri kye tulimu olunaku olwaleero tutunulira bw'omala okutunda olutambi olwa Kayanda ne Rugenda waddamu okutunda olutambi olulala Zize nkube entambi nyingi nezitunde era neziba za kabi. Tutunulira nga abacha abagulanga entambi. Watunda olutambi oludako lwayo utambi ki? Olutambi oluddako bali baluyita emindi. Emindi. Ya. Nalo ne rutunda nnyo. Waluguzani. Kati olu naluguza. Nisikia mujukira yali mu paka ya upaka enkadde. Naguza olutambi olwo naye nalulu atunda nnyo bw'omala okutunda emindi emindi yakuwa sente mmeka emindi oyo gwe nzijukira ze sente zinasooka okukwatako nindaba nti oyine sente nfunye sente zaali mmeka kubanga mu bungi bwazo zaali emitwalo asatu that is good mwaka ki ogwo olwo enkumi bbiri ngawa zaali nkumi bbiri ebiri bbiri ebiri bw'omala okukuba olutambi lw'emindi luno wazaako olutambi ki Nazako akagali. Nzama njibwa kivugira. Benke vugira. Akagali kange. Au nazako. Akagali kano. Njagala otuwa kapera. Akagali kano. Jaja wange ya kagala nyo. Nange nakawulirako. Ninkagala. Tuwa kapera kakagali.
omugongo guntu janze o oh. Namagulu gamfamba nyabu hey hey alina mukyala wakola baba jo tumanyi kusaba omanye kati omanyinga ajja akolera mwatu nakigudde ko nga ntegedde gwe jakolera wange nalabanga kukera mama ne yekola ko muwa ayambadde bumini koze gwe mulembo guliwo Mpala ini eri egamba nti wali wakakuba mu binyanga atinda utinzi wange kye yimbire kubana luyimba ne luteeka mu nsi eno nawe yimbako obo biyita byangu bwe tutei omuntu bwayimba oluyimba longa bagamba aso oluyimba lwange Neda mumugamba aya wayimbye bubi nayo bo mugamba yimba yo online bidi zoka ngagamba atenze nzimanyi Njatululi akagali kano waluguzani akagali era naluguzo oyo omwami oyo gwe nkugamba gwe sikyajukira bulungi sera kuba bigenze genze yakuwa sente meka akagali sikyajukira ebimu byali mu kundi azamanya zijukira nge yampe mitwala abiri atena ngamba manjia Kwa mane bikutama nebi ntama ono tambula noko wanobivako Okay njatu tunulile Abitexi Diki Lusini Mzaika siwukira ngati wabaguzanga ntambi zobuzibu bwava buli muntu yabanga ko omuntu we waguza eranga abantu abo batwe kuatanga Mwobero wandiko kole mizu inaka nti nkukuzi Eranga bo wala mpira muimbi wodi Nogende omugagawe Nga walu talo Okugamba gulachi watuto muimbi wangi Oyo muimbi nze mugula Kakati nze na ina abaguzi bangi babiri Kasajja noyo mwami gwe nkugambi Okay Bwe ntiyo nazako luimba lwebayita omwenzi omusiru Ayenda kulusebe njwao, kumulirano. Nozo labi ntambuleyo. Nti, nkujeri, zesirabye kukubwa pika mingi waba, ntuwaba lalabwe balaba. Kwa wate star. Zengambela star, nsiyo nana, tandikira ukulinye nyonyi. Ndoza mchenda mwebili yao nalimazo kulinye nyonyi. Ye nyonyi ya soka mchenda mwebili. Olu onge kutuwala wa? Nagena soka la London. Au ni tutukuba. Ani hako tuwala sengo? Yali sengo. Ngolo nyambi wako banafe wanu baka imbira. Dramactors? Ya. Okay. Tulino mugenzi. Prince Job Kafero. Golden Boy of Africa. Ya. Ani tugende mungereza ni inche kuba nyo. Ate chali chakabi nyo ni bagama ndoza. Ate mkabi ya gwego tuwala. Tutunulide mungereza onu? Botu ke mungereza? Ya. Soko tu sigire chifananchi ya bungerezo mnundi kwa soke la dala. Ok, tutuna tu ukayo, tu sigire chifananchi omu nyonyi nga wakajiri nya, tena situka. Wali sose gamba, kungato nasitu lagwe kenyini genda mnyonyi, wawulirotia. Oluo, ofunye pasporti, baga inti batademu visa. Na incho genda. Incho genda, nisigire chifananyesho. Mayiti sevaka. Wanji? Nasura ntu nangangambe nyonyi ya kundeka. Wanji? Inzo kundeka. Wanji? Nzegola wanatunula. Wanji? Nengamba nino kulaba. Bwe titiba ngama tiate nyonyi ya kuyisiku. Ya kulese. Elabu entio. Nenganinde chintu chimu. Nyonyi baji tulamu waba. Tulamu batia. Bebu uketia. Bionana nino kubino onyeleza. Natunuli. Ate tebeleza seba kawano. Ate nalini nino kulabe nyonyi. Bebu uketia. Wansi wafana na watia. Waguru wafana na Tutunu watia. Tutunulile, flight yali ya sawa meka, mwasitula sawa meka. Chanyamba byali bya misana. Misana? Sawa nya. Okugenda kuchisawa entebe, walio vawa. Waneka wempe. Nze soke denzi ya Mkampala, ndi munaka wempe randi mutaka. So osimbula kugenda entebe kuchisawa. Olo mva wano. Kuchisawa walio tuse yoko, wali watuka yoko da. Na ina lina nga nonya yani. Chogereko. Kalimazo msaji atasoma. Nganti ya na basajja basa. Kati chifana nyi muyingide. Kati olo ndi munyonyi. Nze gola bana saba abasajja manyi. Obanga kubwongo. Na ubukalukalu. Tikiti je nali mfunye yali teriranye dirisa. Na yena saba. Gwe nasanga munyonyi ate yali muzungu.
na yoko gera oluzungu mutege awo kumugamandi seto kanzire ku dirisa zenti tata nze mbadde njagala ntuleko ku dirisa wali obuzibu wamala wedda chikanga meka ana yo nali mugezigezi nyonga kugamba njogere bigambo mayinze njagala nyo lulimi rwange oluganda oluganda kubanze ndi muganda ate ndi muna Uganda chikuru nyesha kati nze sinza kudawo kumenyekana nnimi ndala kubanga nze ndaba wanna abasajja bazungu bwe bajja wana ngatamanya lulimi rwange alwana nyo nayogera mu luzungu nze ntegere chikuru nyesha kakati nze naye kyenkola njogera oluganda na yakutegere njagalo uyo musajja ntegere ategere omugamba nti njagala kutula kudirisa bigambo kibi wakozesa era namugamba tsebo tata mukama wange mu luganda lwenyine nze sikozesanga ko lulimi lwonna nga ntambudde musiza abazungu nkozesa ayo lulimi lwange nemuga tata mukama wange mbadde nkusaba ntule ko ali kudirisa musajja nantunulira taka ngo musajja ayogera ki nayo okusinzira bwe nayogeranga nemulaga nedirisa eh hey, watekangako ebigambo nebikolwa anti buli lwobera oyogeranga oligogenda okugamba tamanyi ngezaako kuteka ku ekikolwa era musajja yamanyirawo nti ono katamanyi lulimi lwange era ngenda okulaba musajja sese tukanintula wa kudirisa olwo kyeki kutuuza kudirisa ndabe bwe mbansi tuse wafanana watya wansi jova wansi jemva yewa guru wali watya jemulaga kati story tasobola kunimba irogwe navayo ngolita nimbe nyonye mfana netya kwanze natunula paka linatuka batugamba nti bwe besu tukabwete abamu baza balance abamu baletera kamunguruze gwe yakuyise tyange situ kabwete ndozo ngerige nali njagale nyo sabi tegera enyonye neduka mu bange genda webakako kugambi pako kutuka seba nga nino kulaba buli ekigenda mu maaso gano gayanja ngalaba ate nafubanga nnyo omusajja ono okumulaga konze nemulaga obubonero kiki ekyo kati awo koye nabyogeraga kubanga oli bwabayogera mu luzungu waliwo ebimu byobaka enoulya nga ayogedde akagambo koyinza okugamba alabika agambe kino nga nange ensayansa byayogedde okay, jali tutunulire. Sanyumirwa nnyo lwa kubagwe nalinana. Nga tabi nnyonyola ku ngobo ya galina. Kakati yao, kyekya ndetera mu buzibu. Ennyonyi eno nga taxi kya kutambuliramu. Ya. Mu taxi tuba ne conductor, tuba ne dereva, tuba n'omuto semberayo, tuba ne nvira mu masawo. Munyonyi biri bitya. Era nga bwulira nti nnyonyi. Era ddala nnyonyi. Kwa sala bamu ebyo. Temwali konda kita temwali konda kita temwali sembera yo okujako ababalabirira nokubabudda buddo bulungi olwonga bebani abo obukyalo obunyirira tebakulima nga waliyo munyonyi alikuletera gasajja nga golaba ku mufwesi yo wabulo obunyirira obulungi kebakuletera no maso kaika kulabirira tekola kino olwe byokulya bino ngo sasulu obusento ziwani nga atani ngo sasulu byokulya obuzibu bwali awo kwe kubeera nga kubaye byokulya baleta bingi naye okwogera naye oli nti kino ekyenjagala okulya ndeetera kino kuba basooka ne bakuleetera olinzisa kuba basooka ne bakuleetera olupapula olabe kiki kyoyinza okulya olwo otekeko akatiika naye nga gwe tukuba ebyo byonna byebalesi tomanyiiko yadde neeki tekuli balugu tekuli mayuni tekuli mubisi teri kiwali olabyeko kakati gwe kyolina okukola kiri kimu kwe kuteeba n'ogamba osanga nno kino omutawaana we gujjira kwe kuteeba ekifu ng'ekyo toteeddwa kukirya wabula nga kiribwa olwo bwakireeta ate oba akyakizaayo gwe bw'oba oteebye bubi nga ovuddemu olwo luwedde teri kuba ddabo ate eddaba aliwa ebyo biba bikobi njagala tutunulira ennyonyi eno wafunako omukisa okugenda okulaba ddereeva waayo maaseere kakati ate awo ekyansi eyo gye nafuna kubanga ndowooza nasaba nnyo katonda nga kyemusaba kintu kimu nti ntegeere ennyonyi ntegeere n'abagivuga batuula batya era batuula batya mu nnyonyi era baba batunudde wa kakati nze bwe nasaba katonda ate yakikola nnyo kubanga nali nkola vidiyo ne batwini ndi ne mukabya ya tuli mu bazungu kakati banyiga sukwizi katatolo nnyonyi bagipangisanga yange wanji
nganze nino jitula munze ka muntu omuba jipangisizanga yangi kati ekitegeeza nali nino okutula ne driver no laba nenda bila pesa gana nyika cha wawe bakola abanyiga wa yesituke bagira wa de wansi bakola batya era nafuba nyo mayinze nyagalo nyo kumanya katonda ya nyamba sasoma na ye ndaba bya baso ekyo nkebaliza mukama era na enze nyonyi manyi bwe simbula manyi bwe bagisa wansi manyi kibajikola kyonna enyonyi eno mukabe ovuge moto ya enyonyi ina indicator nti nzire no nasula nti betata tatata obuzibu obuliwo boboli munde biddako tobimanya okujja ko kulabo kusituka nokuka okay yes obulunya latu ine wile mukabya that is olugendo lwe no mulundi gwo gwasokerero gwenyonyi agukunyumiriza omuntu ukerandani tusigire ekifananyi kya landani alabika atya mulungi nnyo naye obuzibu yenzimba gye bazimba landani nti ba planninga nga buli kifo kifaanana kinnaakyo tewali wocho inza kugamba nti wano wembadde we wano oba wano si we wano kati omutanda gwe nafuna nasanga na yeri mikwano jangu era nasanga yi mukwano gwange kapapali naye nga kapapali wasula na wano we batutadde wafanagana okugamba wali oka akabanga na twamalayo wiki satu na ye bwe yampisa we mirundi ejiwera nange ne ngamba na ye kaneta mzee na bera fala kutoka kaneta mzee ngawa nenda ninoko tambula ni mwana au nintambula wo kakati bwe ntambula bwenti natuka na ya madda nga sirabanga ko kungudo nti olugudo olumu bwe ruba lukirira olala lwambuka olo ruba lukiride wansi mugoda nti ateru nolole serwambuka luba lwambusewa waggulu katinze bwe nagenda bwenti ata madda lwali olugudo lino kutambula nga lukirira wa wansi kati oli kitegeza ati nali ngenda gesavude kwe kubula na yena kubula nga buli kifo kyentu kamu kyekyo kinabaddemu waje ati nga bifana olwani akununula okuva mukubula kakati buli olugezigezi lwe nkugambye era lwe nagezaako okukozesa jokera obudde obwo n'amasimu tewaali twa ensi yali tennabuna masimu wabula nga omuntu omugoberera bugoberezi nomanya nti gundi akutte wano kyenakola ne ngamba kati mbuze kuba nabula okuva ku ssaawa bbiri ezaddi ez'okumakya paka mmeka paka ssaawa kkumi ez'oluggulu kakati okay bwe mmala okubula nagamba kati ekitegeeza maze okusigala mu London ate bagenda kunkwata siina biwandiiko siina kiki ntambudde nzekka kakati kyenakola nensinkana akakyala kaali kakulukulu nga bwe nkugambye nti nze nagezaako nnyo okukozesa olulimi lwange katonda n'abeera nga binyambiramu era bwe nsinkana omukyala oyo namubuuza kuba nali mmanyi ebbaasi eyo eva gyendaga tuka wengenda nentandiko mubuza mbuze nenjagala kunyamba mama kagandoza byala obubonero ngalaba bwa kuyaya na mbuze ate bo babimanyeri na baba bera mubabula kati omukyalo yafayo nnyo okubera nga tegeera kinali mugamba oluzungu nga mpulira akatone nnyo olwo bugambo kibojukira bwe yayogera ku bigambo lodi nga kugamba mbuzo olugudo obuza road ngategeza olugudo ne kitegera nti kati awagamba olugudo kati ne mugamba yakala kundagirira ne enamba nalinzi manyi kikumi obaza kikumi plot number plot number kikumi kumi basi jetwali tulinya kikumi kumi na nya kyaji jokera bulungi ate nga plot number yali nsanvu mu bbiri ne njogera plot number 72 ebyo nali mbimanyi ne ngamba ne 1118 ye bus ne mugamba bus 1118 bus okay ne ngamba 7 76 poloti okay nyanga kam olo kam abategeza cha au nategera nti ngamba jiangu kwa ya denali sirumanyi nga waliwo obuntu bwendo baamu obwali obutini tini
Chaloyo na nyamba na ndaga. So experience yo mulanda ni ugwaso kwa wabulira yo. Nabula nyo. Okumale sawa munana ngoli mukubula. Okumale sawa munana. Okay. Nga tuvude njala tutunulire. Yeah. Bwe mwakola tutunulire kola boyo ne badatwin ne chiwewa. Atebyo byali byaluvanyuma nyo ndoza. Awo twagenda abantu banji. Kwa twagenda abantu ndoza twali abantu nga 16. Kwa mwalimu Fred Sebatta. Mwalimu Gerard Chiwewa. Batu bali banji besikia jukira. Ninga twaweze omwendo gwa abantu nga 16. Na ye nze nkiyita mukisa. Nti mwaba abantu 16 bagenda. Batunizi bwe bajja ne balonda munze. Ne bangamba tukwagala nnyo naye tubale tukusaba tuyimbeko naawe. Tutyo ne tugenda tuyimba oluyimba lwaffe. Ne tunyumira abantu. Era ne balukolerawo video. Ne bakola ne video. Yeah. Okay, twala abakyala abazungu mu video. Abakyala bano baba bawamu ne mubeera mu biseera byammwe ebyokwesanyusa ng'omuntu omulala yenna. Lwaki obuuza ebintu ebifaanana ng'ebyo? Nze ndi musajja mulokole kyali wa Yesu. Ebyo tebabyogera. Kubanga buli omu yagamba ha mukabi azadde mu muzungu. Gundi azadde mu muzungu. Oina abana abazungu bameka. Kati ekyo nategedde nti ogenda kukimbuuza. Era nga gwe munnamawulire. Kati olongo ono onyamawulire. Olwo tabule amakeri. Agebungerezo bagawa. Ate nakyo oyongera okola amawulire amalala eka. Agebungerezo bagawa. Ogambe mukabi yatugambye ayina omukazi ebungereza. Oina abana abazungu. Mvwako. Lwaki ombuuze? Anti tutwagala tugaziyize enganda. Nedda ssebo. Sirinayo kale. Mukabi oli mufumbo. Nze ndi mufumbo nnyo. Empeta yagwawa. Era sinoonya. Empeta yagwawa. Era ngenda gikuba. Tona kuba mpeta. Ebintu by'empeta nawe tubabipapira. Kati ani gokubye empeta. Era kyovola nti mwabavubuka ennaku zino. Mukola zi mistake. Omuwala wakamulaba nga ngobagaya ndi era kati empeta. Tubaina okutukuba. Tubaina otugatta. Kati ogasse naani. Oyo gotegedde. Omukyalo ono maama w'abaana bumaze naye emyaka emeka mu bufumbo. Sijijukira. Naye nga tuludde naye. Muludde naye. Ya. Okwanjulako kwaggwa. Okwanjula nako kugenda maaso. Nako mukuteka teka. Kuteka teka. Then mukole n'embaga. Yeah. First born wa ine myaka emeka mukabye. Okunja ko ngatubuuzizza ye. Tojimanyi. Sinza kubimanya kuba sibirondola nze mbeera mu bintu birala nnyo. Hey. Asoma kya kumeka. Yamala duku somba. Da. Akola mirimu je. Akola mirimu je. Yeah. Muyimbi? Musawo. Musawo. That is very good. Gwata asoma. Osomeseza abana kyenkanawa. Katonda nyambye kaba mu bagengezeza ko ne basoma era tebafanana nange. Abamu tebatuuse nnyo wala naye nga bamanyi. Bategeevu. Basobola okutambula n'ensi. Yeah. Okay, njala tutunuulire. Abaana bano bwe bakomyangawo lipooti nga ttaamu bawummudde wamanya nga ebyali ku lipooti kuno n'omanya nti ono omwana akoze bubi oba akoze bulungi obaana asembye obaana addemu oba ayise ekirungi kye nalina nti nalinga mmanyi nti kana akabonero kategeeza tiiki kana akabonero kategeeza kusazaamu nti ono agudde okitegeera kati awo namanyanga nti buno obubonero kati wano bamusazizzaamu ekitegeeza agudde olwo ng'akomezaawo empapula kati tutunule lipooti Era ne namba ne figa nzimanyi kuba amanyi nti kakati unafunye abadde wa kutaano obona abadde wa kuna bwebitu nga nsobola okubima waliwo omwana we yaddamu ekibiina abaana b'omuntu atasoma baba bagezi gwekyo kimanyi kubanga abaana abo abasinga batera kuba balubereberye bakubiri kakanga nange bampa amanyi mu baana bo oyinamu omwana omuyimbi Ina mwana muyimbi era ndoza y'omu ku ngendo kusoko kutikira. Mu somero lyo. Ya. Tweyanza nnyo. Omwana wo asembayo butayi n'emyaka emeka mukabya. Kati asembayo ndoza. Tubale bibiina. Ali mu kyakumeka.
chakutani. Ali mpi 5. Okay, yes, omulungi alaba tuline Willy Mukabya, musajja muyimbi wechi kwa muziki wa Kadongo Kamu. Yeah. Wachi muziki wa mbali wa muita Kadongo Kamu? Okumita Kadongo Kamu, tebali wa sobia. Kuwanga wano omuyimbi ya soke la dala jaji afwe, umugenzi Christopher Sebaduka. Sebaduka. Yatambulanga nijitaye. Katecho, abalabi ba chituma ni wagamba, tuitile kumuami yoyo wa Kadongo Kamu. We waverinya Kadongo Kamu. Niko zawe na nizifuka bili, era yafuka ya bili sigala ya Kadongo Kamu. Kakati kusawe no zafuka unga munana, era aiti wa Kadongo Kamu. Na inga Kadongo Kamu, siche kachia music. Wabula, chava mchigambo chiri. O imba music chikachi mkari? Ze nyimba, era nze chiri chibatu umache nyimba, ti Kadongo Kamu. Ya, na ye Kadongo Kamu, umulongo semu. Okay, njala tutunulide. We were chakire nyo because you got wala bakubwa po coming. We wajira. Ozikubye zikayanda gali zonezo okubye chi wanone wali emindi. Abayimbi abaliwo ani yasinga ngo kukalubiriza mukuvuga nyo okwemirembo okutali kwa kwambira nyo ko kulwana. Kanso kenzi gye okali akagambo ko gambi. We wachakire nyo. Kwana kati nchachase. We bale nyo. Okitegera. Nkweba zo kulemerako. Ndi waka. Noku momotindo. Katutudeyo wali. Ani ya kuwanga kufuga nyoko. Kutari kwa kuruwana gana. Nga kugamba nga kuteka mu competition. Noga ndi umisajiono. Antadeko yingini. Kakati emave gatuwa inaba yimbi ya waka bibali vanchi. Okusinga kati ya nakuzino. Nakuzino abantu bavuganya abantu batono. Nefe tuwavuganya nga abantu vanchi. Nga mukisawe tu inzo kuweza mu abantu abawero munana nga bonna bakabi. Era nga bonna omwera likirira bwabale solo yimba sinza kubalira nti ono nono. Wabula twaweza nga abantu abawero munana. Nga bonna omwera likirira singa bageno fulumya. Ngera dala kyageno fulumyo ganze nziza koji. Kubanga emabega twakozesanga bigambo ne tune. Nti omuntu yaletanga tune no uliyanga tune yekuba. Nogamba nze najja wa tune ifanane iyo. Ngo omuntu aleta message omulamwa. Kwegamba nogamba tenzi ndese mulamwa ki. Kwegamba emabega ko bwe buzibu bwetwalina. Okay. Kyekikuwangaliza ku ntikko. Ekipangaziriza ku ntikko kwe kutegeera abantu kye baagala. Nti noonyereza. Nze siremera ku nsonga ne ngamba yolokuba edda bayimbanga bwe bati edda bakubanga Kadongo bwe kati edda tebazinanga bwe bati nze ngenda nekiriwo wabula kyengezaako kwe kukuuma ekyo kyennina nga ngenda nange nkirungiya okukituusa ku mulembo oguliwo enkola ebeeriwo ku budde obwo kati era kyengezaako okwagala ndaga abavubuka nti nsanze abavubuka nga bwe balaba omuyimbi nga ze bonna baagala bayiikire oyo. Mu kifo ky'okubeera nti kale bamwozeemu nabo bakole ekyabwe. Ate bo baagala kuyimbira ddala ng'oyo. Kati nze kyenkola kwe kuddira Kadongo Kamu wange nenjoza mu by'abavubuka. N'obigatta. N'embigatta. Ne tuba nga tutambula wamu. Nga tebakulese. N'abavubuka nga tebasobodde kundaga. Kakati ebyo nze ne wange musomero bye ndi mu kusomesa abaana. Nti ni bwoba tofaanaganyiza gundi. Osobola okujja mu kya gundi ate n'okola w'ekikyo. N'ofuuka omuyimbi omulungi ayawuse ng'oleese ekipya. Abantu kye banaawulira nga kipya. Naye kakati ky'ovudde olaba nti ennaku zino. Nti okuzuula omuyimbi ayimba ekipya kikutwalira obudde. Kubanga era buli lw'owuliriza rediyo ogenda okuwulira oba TV. Nga tune era gye wawulirako gy'okola ki? Gy'ozzeemu okuwulira. Muyimbi oli bw'owamuwulira bw'ayimba n'ono bw'ayimba. Kwegamba ne kibeera nga tetukyayawula. Okay, nga tuvuddeyo njala tutunulire. Omuntu yenna akola bizinesi gwe ng'omuyimbi wabeerawo okwemulugunya. Oyina obutakkaanya n'abamawulire? Era abamawulire muli mikwano gyange nnyo. Amawulire gaali gakkosezzaako? Sirina gulire nze lisobola kunkosa. Lwaki? Olw'ensonga eri emu. Nti eggulire eryo n'erinjogerako kuba siri mukozi wa bikolobero.
Bovoli mkozi wa bikolobero wera likirya nti eguli elijja kunkola ke kikolobero ne kati nganza atakola bikolobero eguli elijja kujja linjogereko erebyo ebibeera obulikyo njagala tutunulire waise okwe miyaka nga 2-3-4-5 emabega amawulire gakuba nti banka yasike nyumba yo netwala makago kyali byali bitufu kyali kitufu naite yajitwala ekitufu kyali ki mukama yanyamba ninjununula gali mabanja agali wo kubuddo obwo agandetebwa bamyoyo mibi tujja kutuka yo masa ko bamyoyo mibi tusoka tutulye kya banka nenyumba naite yabitwala mukama yanyamba nifuna zibali bamanja ekikizibu netukisazamu. So wali wasinga yo nyumba. Yeah. Chacha kuvira ko kusinga yo nyumba because twaulilanga bilala ti mwai no kugula byuma bya bandi, mwai no kukola gole motoka, bichi no funa sente mu banka. No singa yo nyumba. Gabo chogeda bagezigezi bali wano mu kibuga. Era mwe bana bange mbabuli ya mchali bato. Namwe bajja kubakola emberezo. Kubanga abagezi banji. Nango abagezi baliwo ne batuwa magezi muino kuberanga muongera ke byuma bifoke byo mutawana bibere byakabi koze atuwata amagezi ya anonya kutunyaga kugamba ne byuma byetwagula na bitujjako na bitunyagako atelenga byali bino kusasula bank ebanja lili lye nyumba utyo kakati nga tetukya ina musingi wetu yimiride ekibina kigudde kivudde wo chaina loan mu banka ate loan injirina mu banka kati nalini nokwete tenka nyenyo okusobola kubera nga banje ne kwaze eki ligio name kama ya nyamba bali nange wasemba yodi okuba no butakanya ne muyimbi muno walukaga walukaga nga sibera nga kona yenga tetukanya okujja ko mpozi obutakanya bwaffe bubira nga buli omu akubye muno oluyimba naye ffe ekyo tetukiyita butakkanya tukiyita kwekuba miziki njagala tutunuulire kibiina ki ekyakuviirako okusingayo ennyumbayo era lwaki kyasattululwa ekibiina ekyo baali bakiyita Vision Production okay. Era ekibiina ekyo nga kyalina abakulembeze kugeza walukaga nze mwalimu bane Gerard Kiwewa ya kati ndoza bannange ne bansinza amagezi kyesamanya kati nze nalina waka kukayumba ketuyinza okuteeka mu banka bina ye yakiwewa nayo njirabe kagoma waliizo tetusobola kuteeka mu banka tomanya muganda we nze gwe baalaba okay kakati munange olowalukaga nga tanazimba maya simanyi nange twa nze gwe baagamba Njo waireta nze na ina waka yumba kubuddo ineni tukateka yo kozi bachali bampisao ne inange nenwana chone kitu kijjao ngo lwana wano kununula nyumba olonga mukyanyumye mbozi nge kyagenda anti obuzibu obuberawo nti oli baba amaze okukola ekintu era ekyo kinjagalo kiige ekyo bato kya kijjawo kiba kyazze kyazze kati goina kulwana kujjawo ekyo kizibu Naini bono ubyango wala noli obato mwagalo boko zoti ache kizibu chikola ki kibawe kiri kati ate bodda koli ebirozo no binyigo bimalira koli ekitegeze kizibu tejja na kisobola kijjawo wecho ino kola birozo biteke ku kizibu okay yes omulunji atulaba tuline wire mukavya tunyumyam adamu ebibuzo byomuze mwebuza bingi nyo ate mu mbere no bwetu batuba tukola interview bweziti ebintu ebisinga babyeyogerera gani omuntu okubeera eyo n'ogereesa nti olowooza kyali badde bweki osanga kyali badde bweki so tuba tuukirira ne banyonyola embeera eno nga bweri from the horse's mouth nakyeyogerera watali kuba nti gyetekeddwa ekigambo wano ne wali nga tuvuddeyo njagala tutunuulire lwaki abayimbi bagwamu ne batuuka ku seri sonderwa ssente nga bafunye ebizibu kakati ekizibu ekyo kyendi mu kunogera eddagala kubanga tusanze abayimbi emirundi mingi ng'omuyimbi abadde wa kabi era wa maanyi naye olufuna ekizibu basondera musondere ng'ekibaddewo ekizibu ng'omuyimbi abeera ku mulimu gutya gumu ekitegeeza nti bw'anaava ku mulimu ogwo ajja kuba talina kyakola kirala
kati nawo nze we naviriddeyo nenga kanteke we somero some saba yimbi bana bakyali abato baleme kugwa mu kizibu fwe kitubaddemu era kakati nze tufwe twatadde we nkola omuyimbi bojja gendi okutandika okuyimba oyina okubeera ko n'emirimu emirala tubayigiriza okulunda enkoko tubayigiriza okulima tubayigiriza kugamba emirimu gyonna egisobola okukolebwa ngo omuyimbi towenyigidde kukubeera ngu ojja kubeera muyimbi wekakwata ojja kuba mu sizoni emyaka gyonna oyina okubeera ngu olwaliro bw'oba oli muyimbi wa kabi ekyo tojja kuba kituufu kakati ffe tukigezaako tulwanyise embeera eyo tujjewo obuteesobola obw'abayimbi bwe babadde nabwo era kati nze nataddewo enkola kuba tulinamu emitendera tulinamu abalunda enkoko tulinamu abakola sabbu tulinamu abakola ebizigo tulinamu obana abafumba bidonati bukibiki kwegamba buli muntu twamutadde mu mitendera gye okusobola okubeera nga buli omu yenyigira mukola ki mukola awo wetugerezaako era n'okubayamba okubalaga omuntu bw'obeerawo mu nsi nga mawulire tegakukolako byambyoni nga byogambye nti otya mawulire kubanga nze ntambudde mu nsi naye amawulire tegankubanga ku kintu kipya kati tugezaako okubalaga empisa mu kuyimba kubanga abayimbi badde balina ekirowoozo ekigamba nti bwe naakola ebyambyoni kwe kufuna erinnya bwe ngenda n'ensambo oli ne mukuba engumi olwo erinnya nkoze eki ndifunye nedda njagala tutunulire mukabe oli mu kibiina kyo oyimbira mu kibiina kye kati ku budde muno twakola contract ne Bawakaima The hairs. Tuina contract ze twakola era kati tukyali wamu tukolagana nabo. Echa David Rutalo. Okay, nga tuwunzika. Nja tunule ebintu biringa bibiri bisatu. Ekisookera ddala. Lwaki music wa wensangi zino abise nnyo music wamu? Lwaki abise wensangi manyo wensangi zino labanga abise. Olwensonga eri emu nti abavubuka bakyali mu kwerwanako bejjeyo. Ate ffe twakimala. Kati enyimba nze zennina nebwe siddayo kuyiiya luyimba lulala zimala okubeera mu ggwanga nga ndi muyimbi olina nyimba mmeka sisobola zibala oyimbidde emyaka emeka mukaabya natandika 1987 paka kati ali eyo balamu olwaleero okay, nga tukate ate buli mwaka nfulumya enyimba eziwera omukaaga buli mwaka musanvu ya kakati ekitegeeza nti nze sikyalwanira kugamba kulwana wamu n'abavubuka nti omuvubuka walwanira nange nkole ki nwanirewo nze oluyimba lwange gwoyina okulunoonya lwagala nogamba nti bane neetagayo kayimba kamukabya akapya kubanga mba mazo zisasanya mu kompyuta wonna weziri buli wamu weziri gwoyina kukola ekintu kimu akayimba kamukabya bwe mbankagala ngendewa oyina kgenda mu zikompyuta okanoonyeyo tutunulira oluyimba lwo olw'oluzungu ani yalukuwandikira oluyimba lw'oluzungu nina abanyambako nange video wagikolerawo nagikolera Dubai ani yakuteeka mu sente nina pasta wange bamuyita prophet nabbi kakande yakuteeka mu sente ya osoma dini ki ndi mu president omulokole omulokole ya era ndi kyali wa Yesu oli wa kyali wa Yesu okay njala tutunulire checha kutwale wa kakande mubasumba bonna bali mu ggwanga muno kakati okulokoka Yesu buba buyite Yesu akuyita naga kakati buno budde bwo butuuse bwakudde eri Mukama kati ate buli omu ayina ekkubo wamuyisiza na Mukama kati gw'okumanya Katonda wo oyina kugenda wamusumba gundi nga singaofuna okuloosebwa kakati nze bwe nafuna okuyitibwa kwange kuba kuyitibwa kakati nze kuyitibwa kwange kwali wa nabbi kakande kubiri era neyagalirayo kubanga ekigambo akindisa n'enkimatira nintegeera Katonda wange okay yes omulungi atulaba tuline wire mukabya kyalimahe njala nga tuwunzika zine enviri ze bayita batya taata zine enviri ati zange nzenzeka nzenze manyidde kyekiri because tulina tulina kye bayita shaurini n'amalako tulina dredi amalasita tulina abakazi abakola ebiswahili bakola straight palm kati zino gweze bakozese bayita batya zino baziyita tinti ya wafuna otya ekirowoozo ekikola enviri zino
Wachi jawa. Buli omu aba ko kyayagala mu nsi. Kati nze ekikula kyange. Mbako ne byenjagala nga nze omuntu. Nti obudde buno nali yeetaze nfaanane bakasitoma bange mbafaananire bwenti. Okay, njagala tutunulire. Uzakumalako sente mmeka? Zosa sente nyingi kubanga teziri isika. Naye nga ate nino kinywererako. Lwakola enviiri zino bwe waddayo ewaka omukyala n'abaana bakubuuza ki wabagamba ki olwasookera ddala era olwasookera ddala baamanya nti kyali kati buno budda ekyo kyayagala kubanga bo tebakyasobola kumbuuza olw'ensonga eri emu nti tebalabye kimu nti kibasoose okulaba balabye bingi ate bakyalaba kakati obwo obudde obumbuuza tekyali wakoze bino ate wakoze biki nabo tebakyabulina. Okay. So owulira otya n'enviiri ezo? Empulira emirembe essanyu nga bakasitoma bange bazirabako ne balaba nti oyo ekyali wange olina okubanga omwawufu mu nsi. Oziggyayo ddi? Kati era obudde bw'okuziggyayo nabwe bunaatuuka ojja kulanga nziggyeyo. Wali osibye ku dread ku malasita? Ate kye nteekateeka. Wangi? Ya. Emboozi yawire mukabya mpanvu mpanvu era nga olwaleero nkugamba tufunyeko part 1 tujja kuddamu tufune part 2 eya mzee yawire mukabya oba tunagifunira mu nnimiro oba ku faamu ye oba ku ssomero ng'asomesa music naye olunaku olwaleero ababadde bansaba yawire mukabya e Bulaaya mwenna wuuno tumufunye ne tunyumyamu. Tutunulira oluyimba olina project latest kati mpozi wali wakayimba kenteekateeka nga era kakubiriza bavubuka okumanya enkulaakulana yalikoze atya okubeera omuvubuka omulungi yalikoze atya okubeera omuvubuka akulaakulana ya kakati nga nakatumye bwotofuba bwogayalirira owedde bw'osumagira walufulumiza ntiuteekateeka lwoteekateeka ofulumi wasembayodde okukola lonki mpozi lonki gye nakolanga ntandika essomero lyange naye lonki ya music bino nti afirikana nti watokolangayo lonki ati sirina nnyo kye mbyagaza ebyo byabavubuka nga tuvuddeyo eyo tulina angenwa twalina angenwa twalina siriki twalina imbekapu ekibuye twalina white nairo tulina gavana kati tulina amnesia tulina clubs ezenjawulo ambiance okyakalira mu kirabu ki zonna tewali gye situukangamu ate gye kyakalirangamu wali ogenzeko mu gavana ate omulundi gumu bw'otuukayo okolayo ki era mbeera mu nga kyali kubanga obudde bwange obw'okusanyuka nabwo buba bwe buli nga bwakusanyuka ng'era nsaanira mu abo abasanyuka obudde obwo biya ya walagi whisky ya kwebyo ebisatu okozesaako ki tera kukozesaako rokobum rokobum ya kyeki kunywesa rokobum kyekimpoomera kyeyakuwoomera ya wali otestinzeeko ku njaga ati sirina nnyo kyenjagaza kubanga terina kyeyinza kunyamba omuntu bw'agifuuwa ng'akuliraanye n'ogiwulira ng'ewunya osobola okumanya nti eno njaga nti ono sigala obyawula ani bw'abeera eri bweru eri manya nti yekwabadde afuuwa keeko kakuyisa katya gw'atakanywa n'okawulira nga kafuumuka mu bbanga era kampisa bubi ne ntegeera nti olaba nze atakanywedde mpisiddwa bubi mpuliramu akantu ako olwo ekitegeezo oli abadde akanywa ate yayinza kuba kirala kati ebintu byengezaako kulagera abavubuka nga bakula balya amairungi banywa amalwa banywa enjaga kwe wali okozesaako ki bananze yesu yanyamba sirina kye nakozesaako. Okay, that is Yawire Mukabya for you. Njagala otumireyo ka bantu bo, otuwe n'obubaka obusembayo taata. Mpozi, mbeebaza nnyo naddala bampagira. Mwebale okumpagira okutuusa obudde buno bwonna. Ate ne neebaza nnyo emikutu gyonna egifaayo okubeera nga ginoonya Yawire Mukabya, giteekayo Yawire Mukabya ensi n'emutegeera nti oyo kyali akyali waakabi. Nammwe mbeebaza nnyo bannange mwebale nnyo naddala UBC. Muli bakabi nnyo mwebale nnyo kunnoonyanga buli kadde mwebale kunteekayo buli ssaawa era nebaza nnyo abawagizi bange abasobodde okumpagira paka olunaku olwaleero mpozi ntuumira buli mukwano gwange yenna waali
mutumira mwagala nnyo ntumira balokole bannange mwena buli mulokole woli nkwagala nnyo oli mukwano gwange bwena naba music namwe mbatumiddeko amanya nga bulijjo sabasanyusa wire mukabya negukyali nga bulijjo kyali wa Yesu. All right, okay, yes man, njagala kwebaza ababadde batulaba mwena across the world, across the globe, thank you so much. Njagala kwebaza omukulu Chiza Clement yakoze research ono kwetutambulidde yasetinze omukulu yasetinze ebibuzo wali bamwita Chiza Clement byonna byembadde nkubuuza nga musajja mubi. Atia oyinza okusettingira munne ebibuuzo ebyo byonna Chiza Clement obubaka bwamuwulidde. Then producer Idris Lukwago big up on yourself, atenga Tony Senabula nawe big up on yourself, n'omukulu Mugo ya Daniel big up on yourself, ye timu bwete bwetudukanya business eno. Njakwebaza abalungi abatulaba yonna gyemusinziira okubanga mutulaba, thank you so much. Ninebaza nammwe abatugamba nti njagala kulaba kugundi, njagala kuwuliza kugundi, njagala kuwuliza kugundi, thank you so much. Era nga this time round tubadde n'omukulu Wire Mukabya, njagala kubanga mbasibula nonga mbagaliza olunaku olulungi, mbagaliza ebirungi, omukama abankumire mwena era abawo omukisa. Lord bless you everyone. Abasiramu salamu alaikum, stay blessed.